Okay, neanze gembabuza kwa batola kusol TV. Asa wazi notuli mkatari akeka subi. Ranga onaku uluwari lwa mande. Kwa onakatari keka subi wano kukubo rionjini. Eliva wali mitunde ebe nansana. Okore keda echibuga Kampala wali wo. Okwe karakaso kwa manyi. Kuluwa kasasiro eyali amukatari kanokola ba. Abagenda maso bagenda ne bayuwa kasasiro no yenna owali mukubo wakati eranga moto kazali tezina weziita kino kyaleetawo okutaataganyizibwa mu byentambula ng'abantu bagamba nti wawe bagenda okubanga batwala kasasiro jukira baali tebanaba kubanga batuula ng'ekitongole kya KCCA ne Paalamenti basalewo wawe bagenda okubanga batwala kasasiro eranga boolaba omujuzo gw'abantu oguli wano waliwo akatale akali saidi eri ekyemmanga ate waliwo akatale akalala akali saidi eno ekyengulu kati kasasiro oyo yenna baali tebalina bamuteeka nga boolaba ekiroosa awa zino era kye baakola kwe kumukwata ne bamuyiwa mu makati g'oluguudo olwo lw'olaba naye olwaleero ne tugamba nti katusooke tuddeyo tulabe ate nteekateeka ki gye baateekawo bakyamuyiwa mu kkubo oba babafunira ekifo basobola okuba nga batwala kasasiro oyo era we tutuukidde wano atusanze ate waliwo ekifo ekirala kye babafunira nga kyo kiri eri waggulu walako okwambukako waggulu we bamukuŋŋaanyiza era nga tubadde tuli wali ng'ebimotoka bya KCCA bigenda maaso n'okuba nga byambuka okuba nga bimukima wabula abantu bagamba nti era sitiiru n'eri waggulu bamukuŋŋaanyiza tewamala kubanga akatale kano kabeeramu abantu bangi nnyo era kasasiro gwe bakuŋŋaanya buli lunaku tayinza kubanga abeera mu kifo ekye baafunye era bagamba nti bandibadde basaba nga KCCA bw'ekyanoonya ekifo kyeyinza okubanga emuteekamu ekyawamu abafuna kirisi apo opusoni ndala gye babaweereza wabula ate KCCA naye ekifo kyebadde efunye ekyakatukolo naye abatuuze ate baabadde beekalakasa nga bagamba tebagenda kubanga bakkiriza embeera eno eriwo so ensonga lwaki tugambye nti olunaku olwaliwo katukomeyo kano mu katale k'ekasubi asobole okubanga ate tulaba embeera nga bweri mpozi ekisembayo nawuliddeko mukyala Jennifer Fulfiga yabadde abuuzaako nti gye nagenda kubanga agenda wa asuubira okubeera mu bitundu ebyekyololo ku mukolo ogwa Thanksgiving ogwa minisita wa defense honorable Oboth Oboth nga saabaminisita agenda okukiikirira omukulembeze w'eggwanga Jeno Mohoza agenda kubanga ajja nga special guest. Njagala nzireyo mu studio ambasibulire wano nkoze ne Eddie ne Peter ambere bulungi nga nya tusinkane nambole. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.